Lelo, abavuzi ab'enjawulo lwe basibye busika nga beetegereza enkyukakyuka ezakoledde makubo ag'enjawulo agagenda okozesebwa. Ambrose Byonanga y'omu ku bavuzi ababadde busika mu nteekateeka z'okwetegereza amakubo nga abadde yasemba okwetaba mu mpaka zino mu mwaka gwa 2017. Tukomyewo gye tubadde tuwumiridde emyaka ebiri nga tetuvuga, naye okusinziira engeri gye ndabye traka olwaleero na gye tukedde mu Kayunga, amakubo marungi. Moroka zijja kuba ku misinde miyitirivu nnyo. Era kye nsaba abawagizi baffe, bafaanizi baffe, mubeere walako n'amakubo. Empaka zakafubutuko zaakubawo ku lwokutaano luno nga ze zigenda okubeereza olunaku olusooka, ng'olunaku olw'okubiri zaakwetoolola ebitundu by'e Kayunga. Tuva ku kuyita makubo, track iyo nnungi. Ndoza na daya track eno eyebusika gye baakoze empya nnungi, egenda kunyuma bulungi. Track yakyuseemu okusinziira ya last year naye nga nnungi. Ndoza tujja kunyumirwa. Empaka zino zetabwamu abavuzi abavuganya ku nguli ya Afrika eya ARC wamu n'abavuganya ku ya Uganda eya NRC. Ku nguli ya Afrika eza ARC zigenda kubeera laundi ya 5, ate nga za laundi ya 4 ku nguli y'eggwanga eya NRC ekulembeddwa Ronald Ssebuguzi ku bubonero 24, nga Hassan Ali alina 18, ate Jazz Mangati wakusatu ku bubonero 16.